Wala wasa tumweta ndima wa mwampa. Nese ani. Bazi wa. Bano bala wasebo ono. Check. Assalamu alaykum. Nenyone gaddaka. Ani nenyone atama mwe namba yo. Ani hapa sasa. Wote bakuwa. Wote yafuna. Owai, nze yafuna sasa. Katona nyamba atia. Ono. Namba ile alimu. Atubaka nomukubira ntoli fenna. Kasajja kwa kadieno mutima mubi. Badali ku social media obimanyi. Twali fenna. Anzi bankubira bakwakuyange ku iyo. Ongamba nati bakubase. Kweza pezo nanga tetuziraba. Bawayaka mutayenda namba tezala bikamawe. Omukazi yakubanga asika bamwe ntwala 3 mweta. Omukyala aliwe. Toka yakuba abuzanze. Omukyala ki? Amumanyira. Bamumanya. Anzama kangu. Oyo neddanka ni baba wa. Omukyala bamuyita Ruth. Ruth ali Canada. Yakubira mawa. Namba yerimu. Kati bwakubira mawa namugamba oli nani nja kuba wayo lunch. Kofe kali. Ngenamba mulimu ya mawa yokka. Kati nga oba toli kumpi na mawa. Oba togenda komba kitegese. Engaje tugabe namba. Bulijjo wali. Omukazi bwe bali banoonya enamba ey'ovunanyizibwa. Uliriza omuntu ovunanyizibwa gwe basobola otuukirako n'ababuulira ki ennamba z'abasajja bano. Kubanga abasajja baagabanga ennamba luli ne bagaba ndala luli ne bagaba eri WhatsApp luli ne bagaba simanyi. Ono lockdown emutandise bukyali. Kakati bo bennyini ne bankubira. Nambuuza ba Dankani ekikulu Dankani nali naye. Dankani ne mpayo ennamba ye. Ne ngamba Dankani yennyini tusome ennamba ya David. Tugisoma. Nga David ennamba ye yennyini era nze nali simanyi David abuzaabuza. Na David ennamba yateekayo baya bitundu. Omukazi naddamu nankubira n'angamba mukyala Ruth yafaayo nnyo. N'angamba ennamba ya David. In fact nga tamanyi nalinnya agamba oyo wessaati eya bbulu simanyi abeera n'ebirevu. Ne mugamba kangusomere ennamba netusoma ennamba ya David. Ateriiko yali mu sawuna. Nga ye yennyini ng'ennamba teggwayo. Ate yennyini omukubira ng'ate yali mu sawuna. Kano olaba omuntu agenda mu sawuna. Afiritwa sente agenda mu sawuna akopa ebintu by'abagagga. Amanya abasita manager Rogers jambo senior. Wali omanagingana. Yawasane kucheza zone bet. Soko kano baze mukate oli muwala wange sebo. Manager ndo mukuru oyo no mwana myaka 3 mweta. Manager bangi. Manager Ebidi Lutalo Adebone Eagles production new Green production Warukagano bali lunchali naye mukola byombi music nebyo fuzira tutangula kwa managing Warukagano tandike lockdown okuva lwe yatandika lockdown yatandika kati kumbaka tuvuga gwako ngokira botya ekisooka kya byonna twala okusasira kwange eri muntu anaviddwa ko omuntu wadde kama katonda abunye kuba kisira kyesobola kudizaawo nganze okuba katonda yekka naye atuze ku nsonga ya pulezidenti okutuggala ekifu ky'obulwadde weebuli naye olw'okuba nti ffe gavumenti yaffe eno gye tulimu ey'abamukuluma wabagikaddiyiddemu abasinza ogifunamu toyinza kuggala bantu tubawadde kyalo ekisookera ddala okulembeza ojjo yazze n'ayogera ebintu by'abyagala era nebiteekebwa mu nkola essaawa ya leero mwami Faluku wano abantu badde bagezezaawo okola nti beetangira obulwadde naye ekigendererwa kya gavumenti eno naddala ne ndowooza ne bano abasawo bate baagala kubba kati bagifudde bizinesi bali ku mugano ng'oga nti mugano gwa nswa mpulira mbu simanyi abantu bwetulwala abangi ensi ez'ebweru zituwaayo kasente oba kati bo etageti yaabwe singa omukulembeze yali saate zino emmotoka zino nga biruule ezisobola okuleetera emmere mu kyalo kati Faluku essaayo ogamba nti emmotoka tesukka kayabu ng'ate emmere esinga eva Mbalala eva ku Masaka Road olwo katuyinza otugenda kulyaki olwo ekisaana olowooza nti neggwanga ye ekituufu atufuga ye musirikale ye munnamagye yerowoozaako nga ye kati essaawa ya leero nze ntuuse ku dduuka wali akasawo ka sukaali kali ku mitwalo kati 21 kayingidde 25 nze nasembayo okugula omuceere wiiki ewedde akasawo naagula emitwalo 12 leero kali ku mitwalo 18 kali ku mitwalo 18 olwaleero kitegeeza tunagenda okuyingira wiiki etandika okwosa enkya sukaali agenda kuba ayingidde emitwalo 40
ate bagenda kutunda mu store gwemu kati kitegeeza omuntu tugenda kufa ate kati bulwadde kati tugenda kufa njala oba okusanga oli ng'akutta omwana we amutadde agenda omwana yefuniye ekyokulya enjala ne covid kyalasooka okumuta ekinasooka okumutuuka kati ebintu bya lockdown tubiteme mpola mpola omuntu ali eyayiteko saasidde nnyo abantu abafiiriddwako abantu baabwe kitalo nnyo bannaabwe ekituufu tukikole bwe tuti obulwadde weebuli fena tubukkiriza nti weebuli era tumanye abantu balwala abantu ne bafa naye katubuuzeemu Uganda tewakyali bulwadde bulaba butta abantu baba baafanga omusujja buli afa abaafudde covid ekyo nno nga tukyakyedde wabbali waffe twali tulina abazayi betumanyi abakadde nga balwadde endwadde zaabwe baludde nazo naye waafa nga bamugamba nti afudde covid ekisinga okubeera ekyennaku bamalamulanga nti afudde covid nga te bamuwa famire yaabwe nti muziike tubakola abantu bangi abafudde wano betulinaanye nga bagambye nti afudde covid ate ne baba famire nti muziike kati gavumenti eno kyeyawuddewo edidde obulwadde bwa covid nebufuuka okukebera covid beeyi nene nnyo mu malwaliro gy'omutwala beeyi nene nnyo kyokka ate bw'otuukayo bamaze okugjako ssente oba abantu abasinga obulungi abagenda nti bulwadde bwa covid tebakyawona kati naye bwatta abantu infact bwogenda mu byafaayo buno ne buli buyinza okuba nga bwatuuka ku bantu abakafa kati si statistic nga bwe zigamba naye mu kaseera kano tulemeddwe okubaako kituyiga kyakubiri ensi yaffe yabanfuna mpola weewaawo gavumenti eyinza okuba nga neyegezaako okugamba nti mu nnaku 15 singa abatutaddeko lockdown nalaba obanga kitereddemu ate oyinza okuta naye tetumusuubira bwetyo kubanga luli twakikola nga n'okufa tetufa era omwaka twagumalako kati ate wano nga waliwo n'abafa tutandika okutulaba nga abagenda ate okumala ebiri kubanga twatwala mulamba bizinesi zaffe zonna nezifa nezikola ki neziggwawo naye nga tewaaliwo na kintu kyonna bwe twali tutambulira ng'abantu si be bali awo nti baali bafa kati ate tutidde nnyo this time abantu batandise n'okubeera nti beeraliikirivu nnyo ku ki ekigenda okuddako kuba ekitaaliko obujulizi oba kyatunyweza nnyo ku mpingu kati kino ekiriko obujulizi kitugenda kubeera tutya n'olwekyo ffe tusaba yandikoze atya gavumenti esooke erowooze ku kyobutaggala bantu kyobutateekawo toto kyebayita toto kuba kati eno tuli mu toto bwobanga tewaliwo ntambula ekujja wano kutuusa kaleero ng'ate n'amaanyi go tegasobola kutambuza kutuukayo liyo abantu abakulu basinga baffe baani tebasobola kutuukayo na bigere kitegeeza oyo omuggadde ddala kyokka ng'abamu gye bakolera kati omuntu akolera mu mayiro 6 okuva wano olwali emirimu gye wagikoze eki kati omuntu pulezidenti yeyeebuuza nti mmwe gye mukoma okutambula gye mukoma okusiiba kati abakolera ekimu kati kambuuza ekibuuzo kino yalese batuwalisiti n'abagamba bo batambule bannansi ate n'abaggalira ewaabwe kati batuwalisiti obakkiriza basaalimbe mu ggwanga lyaffe ate bannansi bo basigale ewaabwe kati bannansi be batambuza bokka obulwadde batuwalisiti bo tebabutambuza nze nina akantu kentera okugamba abantu bano nsobagamba bannange bano tibaleme kubanga simu essimu erina wejja omuliro nayo nesobola okukola kati ndaba ne wa President Museveni kigenza atandise okuba ng'anuuna kuba liye nga ye omuntu anuuna kuba ne baminisita bye bamugamba ye byajja ye ng'omuntu n'atasobola kumanya ti kino kyeŋŋenda okwogera eri eggwanga nga nze pulezidenti kyekisaana kubanga nze wemba ntunuulira eggwanga situnuulira Museveni ng'omuntu wabula ntunuulira eggwanga wa gye liraga timubokera enkya n'ogamba lockdown ebeerewo eggwanga oba ogenda diteeka mu katyaba g'akamaanyi gwe koosinga akasinga n'obulwadde kati gangu ekyokulabira abantu b'amabaala bawa omusolo kampani zigenda kudduka wano Museveni ekyo takitunuulira olabe kampani ezibaddewo zino zinalina okuliwalizaani nga zidduse nga eggwanga olwo ligenda okugendera ddala wansi eri lindawo nkubuulire ensobi President Museveni gyasingidde ddala okubeera nayo ye kwe kumuwandiikira najja n'agamba nti abasawo bakoze eki bampandiikidde ye n'alemwa okulowooza nti bano bye bampandiikidde ddala bituufu nga bw'ateekawo abantu bagende babege abantu kubanga ayinza oteekawo nagamba mugende mu mbegere oyo omusajja eyayogedde ni Museveni yakoze bubi ateekewo n'ababega ku gurawundi agambe ni bano baminisita be bagenda okuŋŋamba wano olwaleero
byebituufu kubanga tozze bagambye twekewolo ku down naye tolowooza musajja wa bodaboda kubanga yagambye nti bodaboda ereete mugugu gwokka ne n'atamanya bodaboda omugugu n'abantu abasaabaze baliwo abasinga obungi tibasaabaze kati wa bodaboda oyo agenda kulyawa asasula ennyumba asasula abaana n'okusasula amasanyalaze ojja kulabako nga Uganda eri mukazigizigi nga ekitundu nga Makindi obanga Kaleerwe ng'abantu bonna tebalina amasanyalaze nga ssente tebalina mu nsawo kakati Museveni njagala atulire ku kintu kino amanye nti eggwanga gyali tutte digenda tobanga akalulu kaalemu omutwala ate lockdown yayinza omutwala kubanga abantu tebajja kufanja babeere mu mayumba bolowooze nti bajja kukola ki bajja kuvaayo lwampaka bajje batandika okulya bannaabwe. Museveni akugamba pointi nti emagombe teri mmere kati bw'okkiriza ogenda emagombe nga nate gwogamba nti oyagala bakutoolya emmere bw'okkiriza ogenda emagombe teri mmere kati oyagala kutaaza okubeera emagombe n'okubeera ku nsi oyagala anti kakati Museveni yalina ekirowoozo nti obulwadde bwe buttabuka n'enjala etta embeera embi etta omuntu kakati bw'obanga gwoto nze ndowooza amaanyi gonna bandisinze kugwamalira ku bantu beekuumye batya eddagala eryo balireese batya kubanga omuntu ojja muggalirayo ate afa enjala okitegedde omuntu ojja muggalirayo abe nga tasobola kugula mazzi kubanga n'amazzi gali wano ku nnyanja naye gavumenti yabalema twirayo baminisita b'amazzi twirayo baaki akenenja n'ayogera ku bintu bya lockdown n'agamba tugaddewo bayakera bukezi nkya kati ngo ekiro yasomye n'agamba kitandise na leero naye nga wabaddeyo omukazi eyagenze ekannabulemu okuziika nga yalese abaana mu nnyumba ng'abaana mu nnyumba abo Museveni yamuggaliddeyo n'akeera enkya n'agamba nti bodaboda tesala David Kompozi kyasolezaamu emmere yakkiriza okola ki ogitambuza naye ne bwoleka tuleera nejja emmere anaagima wagenda okugula ettooke eryo talina sente owa bodaboda agenda okugula ettooke eryo wamugaana okola ki so enteekateeka gyenjagala katugende wadda Museveni yandikoze ate enteekateeka mulinga bagamba nti yakoze ensobi teyakoze ensobi naye yatulagidde ddala nti bannayuganda naddala babeere e Kampala nga tuli baavu yatukoowa nnyo kubanga toyinza kuddira muntu n'omusindika waka mu lockdown nga tomuwadde budde bwakweteekateeka kufuna mmere olwedde tetulina ssente kati ngenda kuwa ekyokulabirako ekyaffe abadongo tugenda mu myaka ebiri tetukola okitegeera baminisita bwe baba balyoga b'emmere bagibba teyatuuka mu bantu okitegeera ku luno ate tawadde na mukisa kuba luli kale babba ku bitundu 100 babbako ebitundu 8 ebyemmere tebagabako 2 naye kuno nabiri tebakoze eki naye omuntu gwosiba ssaawa zino amaze emyaka eki ate kyemulabyeko Pulezidenti Museveni talowooza naddala ku muntu mufuna mpola ali wansi okitegeera kuba ssaawa zino twetwakazayo abaana ku masomero alinze ne tuwe ne school fees okitegeera atubadde ab'amaduuka badde bakusasula amaduuka owulira mu bino byonna byayogera temubaamu kigambo kigamba nti amasanyalaze galekerawo okutambula n'okusasulwa temubaamu kigambo kigamba nti amazzi gakomaawo temubaamu kigambo kigamba nti balandiroodi abantu temuddamu basaba ssente tukola balandiroodi basaba ssente myaka tebiriimu balandiroodi basaba ssente myaka egi naye tetukola owulira balandiro abamasanyalaze buli bwomala omwezi ataladdeko yaka omusolo oba olina ogusasula wona woteerako ekika kyenkugamba Uganda mwemuli omukulembeze minisita Kyenge gwajja n'agamba nti omanyi tusibe abantu naye nadda akawungezi n'abagamba naye tusibe abantu muno bannayuganda tuli banyiivu si mu bubi owulira naye tuli banyiivu omuntu talina ssente takola bizinesi fayina ezebadde baata ziba tezikola owulira abantu baavu faluuku okitegera omuntu abeera wano nze mba n'abantu wano wetudde mu kati olina ajja n'agamba njakula ekikomando kya nusu 10 ngende nebaka nja kuddamu ndi ekyo ekya nusu meka owulira kati ssaawa zino omusibye awadde mu ndongo omusibye musomesa omusibye olowooleza kwaba okitegeera bagamba Pulezidenti Museveni lockdown nungi naye luli mujjukire nti mwatusiba nga n'abantu tebafa nga si balwadde nga bwe bali kati kitegeera kati ssaawa zino ate mujjukidde otusiba ng'abantu baavu tebakyakola enjala ebaluma kanzije wanambe eddwaliro likyajinga sente zaali waliwo erikyajinga 2.5 10 million 5 million badde booking ekitanda ICU n'ogibuukingira waka tibanteekereyo ekitanda kya
miliyoni bakyajinga 15 ebintu ebyo era ne twewuunya nga ne mokyale y'emulago abakyayina ne bagitwala okujjayo omulambo osasula bakyayina bagipangisa naye kankuli ekyokwewuunya covid ng'ali mu ggwanga wano ng'abantu bamutidde nnyo n'okumwetangira nga bamwetangira pulezidenti yasalawo ekigo ekyali ekyobulabe ng'ate kyali kigasa ye yekka okusinziira ku mateeka g'eggwanga yasalawo n'agamba nti akalulu kabeewo yakola ensobi eyo yasiga bwe yamala okugikola jjo ly'abalamu n'asoma ebisooka ng'ategedde nti covid waali n'asalawo n'agamba nti bino mbireseewo abantu basobole okutambula ne bayita n'ezibasi za poliisi bwe zitika abantu mu mapaaka n'atambuza covid uganda yonna Museveni yatambuza covid kawola okulaga ekyokulabirako bwe babasoma ekintu kino ebungereza waliwo minisita omu yali abeera mu London n'ava e London n'agenda e Manchester kyamwaliza n'okulizanyuma nawe nti bagambye tebatambuka nti ono minisita yavudde atawala ate okugenda eri yalizanyuma n'ava ku ntebe olwaliyo pulezidenti Museveni bw'alekawo ab'okutambula ate alekawo balina busobozi bali bennyini anti yasoose n'alonda baminisita be baayagala bo babeere n'emirembe era babeere ne ssente era baawa n'omuganyulo mu kutambula nti abo bo batambule abantu abatalina wadde ekyokulya n'agamba abo tegeeza wadde n'osepula ekigere ekyo naye nga abalina essente n'ebiki bo batambula abasajja bali wali ku kkubo tebatawana kuyimiriza muntu nti mukulu olaga ogenda mu ddwaliro wabagaye bodaboda bweraba omulwadde mbwebutikke naye bwe bayimiriza omuntu wajja bw'ati nga ataddeko omuntu balina waya mpanvu nnyo z'amasannyalaze zisolido bagikuba omuntu mugongo bakubye omuntu mugongo n'agwanga akutta omulwadde amutwala kiru bali awo oba zayita pigs bali awo bambadde ebyambalo ebya guliini bakutte n'emuntu bakuba abantu emigo okugira obadda kusala amaloobi so yakola kyokka agudde ajeyo ekipapula n'abagaba bannaye ngenda kiruddi naye nga embooko gye bamukubye naye nnyini ejjulu mutta kakati buli woddira abasirikale noba obuyinza obusukkiridde ku bantu ba bulijjo ensobi gye yakola pulezidenti era nze Nakalema Namwewo yali mu paaka awo nga balinga abanyumirwa abantu okwetuuma obwetuumi naye nga yesigaaakoleki abantu n'aleeta emmotoka za poliisi n'ez'ebitongole ebirala ne batambuza obulwadde kangende wa Deviko kampeyini zino zakola kinene okusiiga okutambuza covid kampeyini za pulezidenti Museveni zakola kyamaanyi okuleeta obulwadde nobubeera mu bungi kubanga yeeka yakubanga kampeyini omulala yakuba era ye munyini yasinga opromotinga obulwadde nsira mulango bakubanga kampeyini era balinga ba movement bano abala bafunanga migo na tiya gas mu kampeyini ezabanga abasinga obungi bona bobeni we yagendanga ngomulabanga tiya gas bamwaniriza naye nga eza pulezidenti Museveni zo zirazigenda mu maaso kakati ekyo nga tukivuddeko pulezidenti Museveni nga leero nkwataganyemu ne munywanyi wange Mawuya atera okuvaako ateekeddwa okubanga naye yeesalirawo nkuba eggwanga leke kutambulira kuba baminisita be yatadde batambule nga bamuwulira ekyo kukola kisaawa ya leero kituufu obulwadde bwebuli yadwalakukandula temuli naye tusobola okwejjanjaba kubanga olwala essaawa abaali bagezezaako okwejjanjaba eddagala baligula ne banywa ewaka kati nemuzaali nazo za bbeeyi nze nyina mukwano gwange twagenda naye wandegeyawo okumukubeera covid dwalo sijja kubyogera naye bamusabye emitwalo okebera bamusabye emitwalo awalayisi wa 10 bamusabye emitwalo 3 okumukebera era netuvayo kwadagenze n'emitwalo wandegeyawo kwadagenze n'emitwalo 2 nebaganda batulagirira eddanduzo lyadagamba lya mitwalo 10 kyokka twagenza okulituukako ate nga dyomala kukola appointment ng'okwata essimu n'okuba nti mukulu mawa kati ku Lwokutaano nzija ne bakuwandiika era alikirade basoma busomi nti mawa dakani namba emu nga bakola babuukinga dde mabega emyezi ng'esatu kati ye Uganda bwe tuli naye essaawa ya leero mukulu wange nti yakkiriza emmotoka okuleeta emmere naye mukuuma yeerabirira omusajja yagambye nti omuntu ava e Masaka tayingira eno ate emmere eyo giraba kati omala okugituusa ne Kampala nze ogindi nti digenda giguza buli kimaze okukisiba si ekigenda kugiguza kuba buli kimu yakiggadde kiyatuyambyeko kiri kimu kyokka nti kabineti ye gye yalonze yo yagikkiriza etambule
tujja kubeera ku nguudo tubeere kwa minisita bwa bujjambu omukulu genda tukutumiddeko kati tugenda kufa abantu covid kati tugenda kufa ate enjala kati enjala yegenda okutta abantu pulezidenti okugemesa abantu kyali kirina okusookera ddala gavumenti eno kontaininga ekintu ekyobulwadde buno okugema kwandibadde kwa bwereere bwe kuba kwa ssente kuba kulya kukyali kwa ssente mpozi nga bakituusizzaamu naye kubadde kwa ssente ate nga zibadde si ntono mabega wali kubadde mu 11 emabegako awo nawuddeko nti kuli mu 17 oba bataddewo kati okuubwerere ijja kuba kirungi saagala nnyo okufuna information zikakasa naye okugema n'okukebera ekirwadde kino nga byabwereere nga buli muntu yeetwalayo kabulungi nga bataddewo ekyobwereere esawa zino abantu baganye bagema abantu batyayo waliwo ekitambula ku sayidi emu waliwo ekitambula gavumenti kyerina okwetegereza ennyo bwe beeyagala nnyo abantu baayo nti abantu abagemeddwa numbers ezisinga ate be bantu abasinga okukola ki kubanga bafa bwe kitambula ya naye nga simanyi bwe kiba nga kituufu gavumenti esooka eveeyo yekkaanye ensonga eyo eyinza okuba nga eddusa abantu era abagemeddwa abasinga baveeyo boogere embeera mwe bali twafunako ku kizibu waliwo akatambi akatambula nga bagema mukyala Ruthi Jane Achenge empiso mutu ffenna kye twalaba ku katambi kali kyatumalamu amaanyi ng'abantu ne bamukuba empiso eragira ddala ntibagimukuba kubanga akakatambiso akalaba ate ekyo kyeyandisinza okukola ennyo yandikolerera ddala advertisement ng'afuna jaabu eyo kintu kyandikoleddwa nga abantu bagemebwa basooka kukeberebwa okusookera ddala kubanga abantu batanze n'okulowooza abamu omanyi buli dakika wabawo ekintu omuntu ateekawo ekirowoozo kye nga bw'akirowooza bwe kitambula ennyo kitandika okufuuka ekyaddala abantu balowooza nti omuntu singa ate bamugema nga akawuka ako mwekali taddangu abamu ne balowoozebwa n'okuba nti bwe bagamba nti bagemeddwa ate ne bafa kiraka akawuka kali kalimu ekali nze ndowooza gavumenti yantaddewo manda okugema okw'ekikungo nga basooka kukebera bw'oba tolina nogemebwa ng'ate byabwereere yes kubanga bwe kiba kyase titumalaako nga bwe nagamba nti nsi ebisinga mbeera njogera ekintu nga bwe nkirowooza ate era nga bwe nkiraba gavumenti ya Uganda bweri ne bwafaanana teyina kyesobola kulwanyisa ku covid kuba nayo yennyini temutegeera temanyi kuba Museveni asooka naga nti okwekyamula ne bagamba naaba mu ngalo abantu ne banaaba mu ngalo kati kyenjagala kino enjagala Museveni President Museveni akitegeera nti abantu nekyabagaana nga bavudde mu kalulu okubaako embeera ne bagamba nti kalulu kawedde katugende kuki ku mirimu gyaffe abantu ne bagamba nti kati kukola katukole oba kalulu kawedde katya oba kawedde katya baali baagala kudda ku mirimu gyabwe olw'omwaka gubadde bamaze nga tebakola ki nga tebakola kati bw'obazza mu mbeera y'okugamba nti ate obazzaamuyo mu mbeera gye baali beesonyiye ey'okuba nga banyigirizibwa kampuni zaabwe tezikola ab'amaduuka obagambye baggulewo naye bagenda guzaani ekyokulala kyalina okumanya banze njagala nnyo yennyini yaba ategeera ye yennyini akitegeere nti bw'ogamba emmotoka titezijja kutambula abantu bajja kutambula bave nateete bayingire Kampala basobole okubaako kebakola ki kebeekolera kati ate wonna otuuka n'ogamba kubanga ajja tuuka alabe nze nagambye nti ye alinga bano abanuuna ku bantu naga nti kakati kino kankole kino kakati abantu banaalaba nga batambudde nga bagenda emmotoka naziggala naye abantu basazeewo okukola ki okutambula kubanga batambula kunoonya kyakulya takibawadde kirizagaana bajja kutambula bave mu nnyumba omuntu okutambula enateete ave enateete agende wa mu tawuni akole ave wana agende ekasubi akole kubanga anoonyeza abantu kyakola ki kyakulya bonna atunga n'abagaa nti ate n'okutambula temukikola kubanga embeera ejja kutuukawo nze era kyogeredde wano mukati awali abasajja abasonsoka ensonga nga si bannabyabufuzi naye nga abantu ba wansi bamanye ekiri ku ground Museveni agenda kuvaayo agambe abantu temuddamu kukola ki
kutambula ekyo bwatakikola njamuwa emitwalo aga bwakikola nzambe ebiriyoni ezi anti agenda vaayo agamba abantu temukola ki kubanga abantu bagenda kugamba emotoka baziganye oli agambe kambe ebusaabala ngindikima kindi egyenjiyiza njiye kinavaamu ng'agamba kyaba temukola ki temutambula mubeere waka awajjagga baagabayo obumere ndowooza era bw'atakikola ze muwadde emitwalo aga Museveni bw'akikola akwate sente biliyoni 2 azimpe zenti nkubuulidde kubanga tagenda kusobola mbeera eno abantu bali mu bulumi obw'ekitalo abantu bali mu bulumi obw'ekitalo tebasobola kubeera waka tebasobola kuba kati olwaliro nerondo za Faruku tokigenderedde abantu bakedde ne batambula batuuse ku maduuka gaabwe mu paaka nga masibe ne badda mu paaka ne batuula ne badda mu ki olugozi olwedde baba beekuŋŋaanyiza yandikoze ki okulaba omuntu ono abeera ewaka ng'ali happy ng'ate nga n'ebintu bitambula nga ne SOPs bwazikwasaganya gavumenti yandikoze ki abadde alina sooko kugaba minisita yakyenga ate babadde alina osooka okugeba kuba kati byakola takyabitegeera yafa kimu ssente waba osanga ensobi zonna zetusanze mu covid acyenga yazikulembera oyo omuntu yasooka okukuba enkuŋŋaana mu budde bwa covid yali acyenga sikiyowebyebulamu tebakuba empiso eya plastic negireeti eyakyenga bannayuganda gwe balowooza banalowooza ki ngenda kugamba President Museveni kintu kimu nti bannayuganda badde bayize engeri gye beekuumamu obulwadde kuba oli mwatusibanga si bungi kitegeera naye essaawa zino nze ekinnomye nti boodabooda zibadde zategedde ekyokukola owa boodabooda ne bwasanga munne ng'atisa abantu abo bayimirira ne basooka ne bamukuba okitegeera ng'abatakisi nabo bategedde ekyokukola nga sentayiza taba muki okitegeera naye bo baminisita bo ababeera mu esi mu motoka ezitambula nteziwulira binnya webakeera enkya nebamugaa nti omukye tebatukola wano waliwo sente nezijja bwe tukuba kino ekintu tujja kufuna sente agamba kati nzigaddewo omanyi ngenda kugamba ekintu kimu nti munauganda omwavu agenda kufa obwavu ate agenda singa kufuna obulwadde wasaawa zino kati Faruku otugamba tugenda twegeme kati ngende waki ontwala neegeme nga simanyi oba ndi mulwadde oba covid mwali munzi omanyi lwaki sawa zino Duncan nina mutabani wange Jolamu kitegeera fe babiri otukebera covid tugwera mu mitwalo 6 tata Jolamu amaze emyaka egi takola kega agenda gijja kitegeera so President Museveni kino ekintu kyakoze akikoze yeekubiddeko saidi banitaddewo nti kati bannayokebera makindi ku KCC bwe bagenda obakeberera abeerubaga babateerawo bakwabwerere nekitegeeza naye yataddewo bantu bebafune sente kwebyo ebintu bibamu abantu abalina bifunamu bantu bebafune sente abasirikale byatadde ku kkubo kyaka abadde aludde nti abasasula balina musaala nabagaa nti mugende mwesasulire ku kkubo kubanga obusungu abasirikale bwe balina ku kkubo awo tebaagala kumanya oba olina mulwadde ku piki okitegeera oba ova kunona mmereyo bobakuba buki babakuyama ne bakwata bagatuwe sente okitegeera so President Museveni wandyekubye mutima nomanya nti bosemberedde bagagga naye kati fe abagambye emboozi eyo saawa zino fe babeera ku bantu abatalinamu wadde nusu 2 owulira President Museveni ng'oyagala osigaza ku muntu mu Kampala mposi ng'obakoya abaavu yababeeremu n'abagazi naye ng'oyagala kubeera n'abantu mu Kampala abantu bate obabuulira ekyokukola bakole banoonye 10 saawa zino tweyamagi yassa erikenda gavumenti naye kugula tweyamagi yakenda gwokimanyi saawa zino mawa gavumenti olowooza yeetaaga okufunawo ku baminisita ab'okugulawundi eno kuba kirabika kyekigisumbuwa oba gavumenti ekyo kyogedde ekyetaagira ddala ate era anafuna baminisita bali abo abayise mu palamenti yeetaaga neefuna ku kyalo abantu abategeera kalinga bwegandye bano abasajja b'omukati bwe tubatwogera ensonga tuzoogera nga tuzitunuulira nga tetwekubidde tetuliiko mbu twagala bifo byaffe emmotoka yaffe bajja gingijjako ebyo sifu ebyo tutunuulira fe tutunuulira abantu ddala ddala kiki Museveni kyeyandyetaaze nti abantu bano kati kangu ekyokulagako baminisita abo oza waliwo akimanyi nti abantu beenyookeza kati ne bagira ebintu byabwe ne beenyookeza ne bafumba enniimu ne bazinywa naye abantu tebakyekoledde bakyekoledde olwakasente ako ke badde balinawo gavumenti eraakinga bano abantu abawansi ab'okugulawundi bwe neekeera neefuna abantu b'okugulawundi ate netaleeta buleesimpalana kugamba nti gundi oyo yayogedde kantandika omuwalana kubanga mulimu abantu aboogera nga boogedde ensonga ne waba opposition
bwe tudda mu byobufuzi olabayo aba opposition nga bali kuki ku mulamwa naye lwakubanga nti bannayuganda baagala nnyo okuwulira ebibasanyusa tebaagala kuwulira bintu bituufu obwo oyogera ekintu nga bagamba gundi ayogedde bubi ngaera wowulira bannange batera okumpita owa movement naye nze njogera ekintu nga bwe mba nkola ki nga bwe nkitegera kati nga nga tonnagenda kati olaba mukulu David asoose n'agamba nti Museveni yakuba campaign naye Museveni ate ye tekuba Museveni ye teyakubira ddala campaign bwe tuba mu reality kale ate muganda waffe Bobi Wine ate ye yakuba n'akuŋŋaanya era abantu so twandibadde tutunulira kino tugaa nti Bobi Wine mu kuba campaign nakyo kyaviirako obuzibu era nze nsula Museveni bwe yandibaddeyo n'ayogera nagamba abagamba nga temukuba campaign kati omulaba obudde bukoze eki buzibye n'olwokuba bo tebatambulira ku mbeera y'abantu bannayuganda balumirirwa ebyo ebyobufuzi kati byaggwa tayagala nabyogerako pozi naye ekirala kyenkubira bammemba abayiseemu sebo olina omusajja mu meeya w'olukagga nze nsaba buli Museveni yabagaana okuyamba abantu ne tulowooza nti bya bululu njagala ku mulundi guno obaasobodde eggula kiro 5 baaguze mazzi obaaguze ki agagabe munnabyabufuzi yonna gy'oli abantu bali mu katu Museveni gyatututte walala nnyo abantu baali bagumye nebagamba nti akalulu kawedde tumaze omwaka tetukola katudde mu mirimu gyaffe ate obazzeeyo oyagala situla ennugu endala ebali ku mutima so nze ndowooza bannabyafuzi mwenna mbakwira omulanga mikwano gyange abagenze mu palamenti bajofule lutaaya baani muyombe bahidamaani muyambe abantu bemumanyi naddala abali mu indasitule yammwe neyabayinzi mwami Mawooyo Mawalimba olwaleero abadde yatambulize mu kuteesa okumawagamba ngenkola ye bweri amaliriza ng'alimbye eggwanga okufiirwa akalulu ako kategeka okutegeka okulonda waliwo amateeka nti singa eggwanga liba mu katuubagiro tukola tutya omuntu eyali afiirwa ekifo mu bantu bonna abaali beesimbawo yali omu ngera walabe bayingira palamenti ne bagikuba emiggo ng'afiirwa mu ekyo era ali omu emyaka bwegiweddeko era yali Museveni mu kalulu kano ketutegese ketugenzeemu abadde akafiirirwamu ekifo ekyo abadde ogu pulezidenti yekka palamenti ebadde esigalawo abalonda basigalawo pulezidenti yekka ayasinja era yakategeka mu buzibu obutagambika naye n'asalawo nti kategekole ki oba abantu bafe bakole ki naye era wayamaze okumawalimba mbu Bobi Wine yakubanga zi kampeyino ziteka okutegeka akalulu kenyini okubeerawo pulezidenti yakakola ki kubanga oda yali ki mbadde nsaba kumenyeramu mawulira olwaleero mu Uganda bayisizza akakiiko ka COVID minisita w'ebyobulamu eyagala obuwumbi 1,300 obuwumbi abo 1,300 ze bayisiza ze baagala basooke bavugirize mu COVID kuliko obuwumbi 8 obuwumbi obwo 8 nga bwakuyimirira ne basomesaako ku David bano nti COVID nomumanyi waluma batuwefe ssente tusomese eggwanga oyasimulamu okola ki buwumbi 8 kuliko obuwumbi obulala 6 bwakutunuulira nti Faruko yalabika alinawo ka COVID mukwati obuwumbi 1,300 olwaleero bamafiya ba Uganda esente basinga zibbira mu bintu bwebi bakozesa bakyenge okuyisawo bye baagala ne batuuzawo bye baagala okufuna sente mpitirivu olwaleero nti COVID waali tewali akigaanyi naye ekizibu ekiri mu COVID ono nti abafunamu ate bo bafunamu kinene nnyo kyokka ate be bamu be balina n'okutambula okukola emirimu gyabwe bataddewo embeera bateekawo embeera etuteeka ku bunkenke obususse ne balanga buli muntu afudde alusa afudde enjala afudde ki afudde omusujja afudde ki buli omu ate oba ne kibaleetera n'enkola eyinza okwagala n'okutta ku balala basobole okweza omuwendo gwe bakola ki ayo twawulidde genda bawa akawumbi ka dola ako kennyini akawumbi nga tekannajja bajja kukola buli kyabusiru mu ggwanga wano okukakasa kamala kutuuka kubanga jjukira amawanga gali ag'ebweru gatumako dde obuyambi kati olwaleero twagala kakasiza wano ntulina COVID kubanga nembite ebulaaya abantu bekalakaasa kati ono ye COVID omutuufu kati ono ye COVID agenda okutuluma naye nga COVID ajjuddemu ebyobufuzi ebitagambi nti twali ekumye COVID
nga naffe tukakasa nti waali nga ne gavumenti etuyambako mu kumulwanyisa ne mu kutangira bo kye batuyambako okutunyunyunta okutunyigiriza nga we bafuna President Museveni singa afuna olunaku lw'abazze okwogera n'aga nti agenda kwogera ku State Square oyo ku bantu beewansi omukisa bamuwe ebirowoozo bamuwe ku birowoozo Ojo omuntu wetereko mukati. ajja kukakasa abantu embeera gye bayitamu naye ng'akyali eyo oba gyonye mu CDF bagamba bagamba si muzibu engeri gyali gye wa kitiibwa fe abawejjere tukkiriza okutambula okugenda waali era tusindikire n'essente batukebere covid anti bamutiisa nti buli abagendayo bamutikkula tatuwaffe era tusabye tulina example nyamba fe abadongo tubadde ebbanga n'ebbanga ng'owekitiibwa General Salari wano Kapeeka ani yali agenze ekapeeka n'eggulu weewala nga lwaki tugenda eggulu ng'ate wala kuba tubali basiba emirimu gyaffe fe abantu mu Uganda abatusaba abadongo tuli nnamba emu tetusaba Museveni afuneyo David fe twekolera Museveni afuneyo time nga abaminisita be tababuulidde amiitinge ku bantu bawansi tabamiitinga ajja ngawe yadde jjo ng'ali mu kwogera kati bw'anaakumongera ku z'omwezi 42 ziweddeko agambe nti ngenda kwogera ku State Square kituufu obulwadde weebuli ffe abankusera tukwasa akazindaala eno Etimu kati atuleete wali ffe tumubuulire ebintu ebiruma abantu kwaffe tuli bannabyabufuzi okujjako omuganda ow'FDC ffe tuli bannabyabufuzi ffe tuli badongo twekubira ndongo ategeera ebirowoozo era n'ekimu ku Museveni okuba nti yeesiba ku badongo singa tyasawo okulonda abantu abayimbi tebandiise lwali muyimbi asobola kugenda kuyimba wala falo njagala tuwayinge kakati olaba kyetuyita omanyi baminisita abo babeera nnyo mawoofiisi beerabira okudda wansi ffe tulina omukisa ab'omukati nti ffe nze kati ku lwange n'abalaba n'abatulinaanye ffe tulina minisita gwe tusobola olaba ani kasolo Aluna Kasolo ali minisita ali oyo kuki finance okay microfinance ajja nnyo wano kasolo ajjajje nnyo era n'awuliza n'emboozi yaffe era minisita oyo Kasolo nze gwe mmanyi muntu anti nze njogera gwe mmanyi abalala simanyi naye ku baminisita bemanyi abaddako wansi ne batuulako awo okumalawo essaawa nga 2 n'awuliza ku mboozi z'abantu Kasolo yeye tugana ntumugaa gye balikosewo ekimu kino omubuuliramu atuukikako atuukika si muzibu mpozi bw'oba nga tewalidde era anti abataalidde kati Kasolo wa movement egaba enguzi simanyi anti movement nze siri munnabyabufuzi bwe bagenda okuloba eri bajje bampa enguzi naye nze gambye Kasolo tumutuukako ne tumubuuzaako era ne tumuyitako Kasolo atwale ebirowoozo bino byewamuzeeyi ebintu bino bye tumugamba ne baminisita bali bakyengerwa kuba tutumegyegabeera senga tusobola obatuukako kuba Kasolo ajja ne tumubuulira naga ekirowoozo ekyo n'akifuna mu bwongo oba kitutte oba takitutte naye kikulu atuukawo gavumenti ekole ki kati gavumenti okusookera ddala alabika esobeddwa sigamba gavumenti nze nja kwagala bubaka bwange busindigira President Museveni. President Museveni kimu ku bimusumbuwa wano yawa abantu be ebbeetu okumunyaga nga bakola ki kati buli kantu akaguddewo bo tebatunuulira bubi bukalimu ng'abantu bameka bagenda kufa batunuulira omukulu tumukanze tutya pomoti kuleta faali kati problemu eyo nebanga buli kintu ekigenda okutuuka mu ofiisi ye gye bali bafuuka bya bizinesi oba ddiiru kati ekintu ekyo ate President Museveni n'abakulu yakiyambako lumu nze alina kye yakola newunya ne ngana President ayogedde ki yagamba nti ababadde mu revenue badde babasereza revenue n'abagobye ekintu ekyo kyannuma n'olwaliro era ne mukyawamu nze omanyi nali mwagala nnyo naye mpulira eki neŋamba ye abantu yandikuta obukozi nabasibye noyogera kati ate nga ababbi b'enkoko babafiireko ono babasiba ekitali babasiba ewa gwe n'ogamba omuntu abadde afiiriza eggwanga emisolo nti nabagobye yekyogera yali mutego munabagobye okugoba omuntu oyo abbye eggwanga kakati kiba kitegeeza nti ababbi bonna bakozesa situation zetubeeramu enzibu nga kati akadde ke tulimu ne bayiye engeri gye bagenda kukola ki ate ne batakola aba basinze okumwonoona ate beyandibadde asinga okukaliga n'abasiba nnyo yengeri yokka gyayinza okutegeeza ki kubanga nze mmanyi nti ebintu ebimu abisindika naye bwe bitatuuka
kyogera mufaananya bamutikkulira wakati awo. Nze ndowooza nti ekyo si gavumenti, ekyo President Museveni yennyini gwe tukisindikira akole okunoonyereza mu kya covid kino kisumbuwa abantu ekigenda okumufaananya obubi bwakwatira mu nsobi ng'abadde amutikkula butikkuzi abadde baziisa omuntu atali mu keesi njereere bannange tandikira ku kampuni ababuuze bagijewa paka bwe yabagambye kampuni esaanewo ababadde batuta omulambo basibibwe nannyiniyo ayogere yamusindise paka mu ddwaliro abantu ojja kufuna omulandira naye totemako bikoola waggulu nga tosiguddeyo mirandira. Maliriza ku ekyo ekya covid nga ngamba gavumenti tikakati nga Museveni wakeera enkyalaga nti buli wa Mande ayita ba minisita oba kabine n'agiyita afuneyo obudde agambe nti olunaku olwokutaano ngenda sisinkana beerosi abeerosi abo baba byalo ku byalo nga basobola okugenda ne bakugamba abantu timubeere n'entangawuzi. Olaba Dr. Besigye yayogera ku kintu emabegako n'agamba entangawuzi munyiikira okunywa emicungwa enniimu mujjukira nti yakyogerako n'akyogera abantu wano Uganda era bye bakozesa abasinga. Gavumenti tenatuuka mu nyumba z'abantu kuleetayo ddagala ogenda n'obuya okwegema emitwalo 2 oba mwetaano naye ng'ate abantu abateegemye emweyo ya gavumenti nga bo beegemesa lino eddagala lyabwe entangawuzi ennaanaasi biki be bangi. Nze n'embeera eno eyewaffe eno e Uganda yaffe nga bw'ogiraba ensi we bagitonda ebintu ebituyambye ku covid bino si gavumenti ekyo nkikubuulira abantu ng'ono omusajja bw'omulabye agula entangawuzi bw'omulabye abantu bali ewaka beeyoteza baddira ebisaaniko ne babiteeka mu ntamu tennakola ekintu n'eki covid tesobola muziyiza abantu. Embeera yaffe olw'obula nti omubiri gwaffe n'ensinga Uganda bwe bagitonda nga ya mukisa nnyo tulina ebintu bingi ebisobola tuyamba n'abantu bayiiya ennaanaasi ezo z'olaba simanyi entangawuzi caayi alimu enniimu atuyambye ennyo singa eddagala lya gavumenti bangisema gavumenti abakungu ba gavumenti baliko balya sente zaabwe tebalina kyebayamba tetusobola baleka ekyo baleka sikikkiriza kubanga wetugamba nti tubaleka tulina okubabuulirako wadde tetujja kusobola kukola ki batuukirira n'obubaka Museveni bw'aba abuwulira eno wansi abantu basinze kwefaako na ntangawuzi basinze kwefaako na micungwa basinze kwefaako na bintu byakweyotezayoteza ebyo bwewulira abantu beeyoteza nze kankubuulire abantu beeyoteza anti babiganyirwa butamanya kubanga singa yabadde ddala amanya abantu eno ku ground kye baliko nga bwegambye nti Besigye yagaba banne entangawuzi munywe enniimu munywe caayi alimu ki ebintu ebyo bye bituyambye so si gavumenti kutugema si gavumenti kututeeka ku lockdown no ekyo si kyekiyambye naye olwokuba mulimu ababbi era minisita ono gwe balonze asanze akaseera akazibu oyo Nabbanja kubanga kino kyagendako nakimanyi abantu kankubuulire oluusi ogenda notunuulira ayogera ebintu n'ogamba obona ayogera ki kati ng'obe yaganya okweyoteza nentunuulira engalabi ya minisita nenga nti kati obe muyamba ki ku mutwe okitegeera lwansonga nti batugamba bwobeera ennyo abantu abanyogoga wali SC ofuna obulwadde obwo singa abawo neiba wakola kiteesobola n'okutamba okitegeera naye kitegeeza nti bwobeera abantu nga bannayuganda information eyo bebagenoonyeza oba gavumenti yekisaasa eriwa ebyokweyoteza simanyi batugamba esi wobeera wano simanyi wobuguma era President Museveni alina olunaku lyagamba agenda ku ofiisi ezo bazijjemu esi zibe nga tekyakola okitegeera nti covid atambula nnyo mu SC okitegeera kuba bannayuganda baba atambulira mu SC kitegeeza bwe nfuna abantu neneeyoteza ng'omuntu nja kuwona okitegeera kati natulinde minisita agamba nti nno okwesitiiminga tebisobola kuwonya covid oba tebikola amawanga gasinze okufiirwa abantu China Italy n'abasigadde ge magezi ge batuwa ate bo tebakyalwala kati naffe tufuna amaanyi okuva ku bali nga lwaki ebikola nga tene bali balukunze nekindowooza nti minisita ono azuula munnayuganda nga waneeyoteza agenda kuwona oba tagenda kulwala najja nakubirira sawuna nakubirira steam nagamba bibite muddamu kweyoteza afune wayisaaki afune wayisa omusimbi gwe otegeera omanyi President Museveni yerabidde President Museveni nga tonnakwata baminisita bano kubasiba babaseeki bannayuganda tugenda kukukyawa
nga ne bw'osanga ekifaananyi kyo omuntu awulira nga ayagala kyo kya muliro owulira lwansonga nti tomuyambye baminisita abba ku luno gwokomyawo ku luli abba ku luli nokomyawo otegeera bakyusa bukyusa bifu naye nga munauganda ali wansi anyigirizibwa ali mu bisaawa zino jingiwo omulaba awaali alina 2,000 munaku ana mu bbiri ze bamusibye otegeera naye essaawa zino baminisita be balonze bali mu motoka be bakkiriza otambula ekiro be bakkirizibwa okulya obulungi kati kwe ga pulezidenti yakola kyenjagala okumanya Bwana Faruku olina kyobuuziza wali nti abantu banoonyereza Bwana Faruku uliriza nze nabadde eggulu namazeeyo wiiki era ne ŋŋamba mukyala wange ne mugamba nti ono taba covid gwempulira n'akwata ekyokweyoteza nze nkikubuulira n'ebikka mu bulangiti nga waliwo ebisaaniiko ebyo biki Bwana Faruku nagenza okukeera ku makya nga ndi mulamu nga mpulira ebyabadde bimenyemenye sikyabiwulira naye abo tebalina yadde kyebasobola kukola balimba bulimbi ne bannanga okweyoteza wadde sawuna baziganyi naye okweyoteza kiba kisoboka temukuvaako n'entangawuuzi n'okuba nti eggwanga naffe lino liga omusana tukufuna nedda omusajja ono olaba eggwanga abantu abasinga okufa zensi ezo zirimu obunnyogovu obw'amaanyi kati obunnyogovu obwo ne beegattamu ne ssenyigooli ne gujja bagira wane wakola okuba nti embeera yaffe omusana gwakamu okubeera nga tetuli nnyo mu bunnyogovu buli kyekitukuumye so si ebyo bintu byabasinga omusana bagiyita sudaani siwe kiri wano ate gwowulya bali bulungi otegedde so tuve mu Museveni va mu bana abakubuzaabuza noonya ku basajja b'omukati nga tobanoonya basiba wabula nga obanoonya ti ebigambo bye mwampadde tubyogedde tutya mu sayansi njagala tuwindinge nga omanyi omukulembeze ye muzibu wa kulaba naye ng'ogambye CDF tusobola omufuna ye ate nga CDF tuba naye ate ekira muvubuka munnaffe CDF tuba naye nsobola omuleeta wano CDF bamugamba mbu sente twagala ffe twagala sente ffe twekulira abamusaba balala awuliriza ebirowoozo byaffe abitwala ewa taata we ffe twagala te sirija 10 yadde olwaga olwakyagala tukola kiri ekintu eki yateekedde tukubeza 10 kuba ye ayina oda gyasobola okuba tugenda mu ddwaliro zasatu sijjagga waayo enzero gavumenti siyayinza kugivujjirira lyenzibidde sikyagivujjirira kati ye atukubira essimu tugende mu ddwaliro